2 ez'ekiro, saawa 2, tujja kuba ate nga tufundikira emboozi eno nga tugenda mu nteekateeka eyawo tabadde mukulu Kizito. We tugendedde mukuwumulamu, ndese ninako embuuzisa. Mukaaku ono ayinza okuba nga naye ali mu nteekateeka yakusaanyaawo NUP ne Bobi Wine omulundi gumu, nga nteekateeka ya busika, nga kyekyamuwandiikisiza bino byonna, kubanga naye ebimu bindabikira nga byeyayingirayo nga amanyi, ebimu bindabikira nga ebikadde nnyo, nga yalibadde yabiraba dda nga teyakabiraba? Ekisooka, Lwaki abiwandiika kati? Ekisooka, ebbaluwa ya Mukaaku, ekiwandiiko kyeri owekitiibwa Bobi Wine kirina ensonga bbiri. Ensonga esooka, kubanga Mukaaku yadde awandiika ebbaluwa eno, basebo ne banyabo, teyagiwandiise ng'omuntu omu. Babadde mu lukiiko lwa DP Block, ne bamusaba awandiike. Bapulinsipo banne n'abataka babaddemu, ne bamusaba akole ki? Awandiike. Kubanga yali omu ku kiwayi ekya UYD, DP Block, abeegatta ku okukola ekyo, omugendo gwaki gwa People Power. Kati mu Lubega Mukaaku ebbaluwa gye yataddewo, yasoose okusooka ateeka ekibuuzo ekinene ku bukulembeze bwa Bobi Wine. Abutambuza atya? Era ng'abuuza nti obukulembeze bwa Bobi Wine bwakuleeta nkyukakyuka yakukyusa gavumenti oba nedda? Kyabulira Bannayuganda batandike okwexamininga, kubanga ebbaluwa eri mu kubuuza bibuuzo binene ebyetaaga omuntu eyefumitiriza abyebuuze. Akubuuza ekisooka, bwe banga bukulembeze oba okuleeta enkyukakyuka mu maaso g'abantu n'ebikolebwa n'ebigenda mu maaso, waliwo akabonero akalaga nti waliwo obukulembeze obuleeta enkyukakyuka? Nga kyagezaako okugaa nti tosobola kuleeta nkyukakyuka nga muli mu kugula bya bugagga eby'amaanyi. Temusobola kuleeta nkyukakyuka nga nammwe mwennyini ate ekibiina kyammwe mukikozeseza okwegaggawaza nga bakulembeze. Temusobola kuleeta nkyukakyuka nga nammwe mwennyini muga nti gwe mulwanisa nakyemalira naye afuga eggwanga ne famire ye, nga nammwe famire yammwe temukola ki? Kubanga byonna bijjeyo. Temusobola kuleeta nkyukakyuka nga temulina direction etutwala mu nkyukakyuka ezo. Tewali strategy. Strategy. Temusobola kuleeta nkyukakyuka ng'ekibiina ekiraleeta enkyukakyuka kitambulira ku bantu babiri, ng'ate abo abantu ababiri baagala okubuuza. Yaga nti background checkup mugiina eyabo bebaani? Ng'agamba nti okimanyi nti baani abakweka DR form, baani abawa Bobi Wine amagezi ajja omusango mu kooti mu favour ya gavumenti nga wabye ogwokubba obululu, baani abakweka empapula ezibalirwako obululu abaziguza gavumenti? Ng'abuuza nti ani eyatula ne general omu, abo abantu ababiri abatula ne general omu okukola list ey'abantu abaneesimba okubaka ba palamenti ne bagiteekawo nti bano baagala mu NUP, nti bano betwagala. Era baani abawa ekiragiro ekiga nti bonna baali mu lutalo olw'okuleeta enkyukakyuka ey'amaanyi, abakawonawo abaali eyaluwa, abaali bagenda okufiirayo bonna babe nga tewaliwo n'omu gwe bawa tikiti? Lwaki baleeta bakazanyirizi? Baani? Byebibuuzo byebabuuza nga baagala Bobi Wine abyanukule. Onfuna bulungi? Era sente zemufuna 5000 mu 900,000 zali badde zikola omulimu gw'amaanyi, ne sente zikuŋŋanyizibwa wabweru muzikozesa ki? Muguze ebyobugagga ebiri mu South Africa, mu America, buli wamu, ne wano muli bagagga fugge. Sente mwazijja wabadde nga temuyina. Byabuuza kati nga ne Bannayuganda abagamba, yaga nti ababuuzaga Bannayuganda baagala biki? Bibuuzo. Kati twagala okutegeera. Nabuuza n'ekibuuzo ekirala, naga NUP kibiina Kibalama yakkiriza nti muntu wa gavumenti, mwakifuna mutya? Mukako alina akantu akalala ge yabuuzizza ku mmotoka. Naga nti emmotoka owekitiibwa Bobi Wine gyalina, zemmotoka zaali ssatu, yefaanagana neyakasana nekusaasira, yefaanagana neya Bebe Cool, naye ye yanjawulo ya bullet proof. Okugikwata mbu waliwo ebyali bitatambula. Era okukwata emmotoka eyo yali gatagoberera mateeka bulungi nga bibamu ebiragiro, kwe kugikwata. Naye ate mujjukira Mukaku yaliba omutuufu, ani yawandiikira URA nti omusajja mumuddiza emmotoka? Pulezidenti Museveni yaga nti omusolo mukole ki? Mumuleke, muddiza emmotoka. Kati ebibuuzo ebyo bitegeeza ki? Kati Bannayuganda balina okwebuuza, naye tulina okuddayo okutega NUP kibiina ki? NUP kyava mu kibiina ekyali United, ekyali National Unity Reconstruction Party ekyakibalama, ne bajjamu ennyukuta emu R, ekyatandika mu 2003, ekibaddewo oluvannyuma emyaka makumi ameka? 20. Kati yeebuuza ani yagamba owekitiibwa Bobi Wine nti ekibiina kya NUP wekiri awo mukyuse, kubanga bayagala okudigesitenga power ne bakigaana ne babalemesa. Naye ani yayamba abantu bano okukyusa n'ebintu mu electoral commission, okukyusa ebintu ebyo bakifuule NUP, bajjemu R? Bwefuke National Unity Platform. N'olwekyo byebibuuzo byakola ki? Kati Bannayuganda kyaba alinganga badrawinga okubabuuza, mwebuuza ebintu ebyo byajja bitya, kijja kitya? Bannabyabufuzi ab'amaanyi abali wano abadde Bobi Wine bonna bonna nebanga Bobi Wine abasuula, akolera ani? Akolera struggle kujjawo gavumenti oba anyweza bunyweza kukola ki? Nga bali abalimi bamuteekako ababiri, babuuza abali mu bitookero byokuketta olubongoya nekatana bebasalawo. Kati basalawo nga basalawo ne baani? Era ebigambo batambuliraku babijja ku baani? Lwaki tawuliriza abantu balala? Alina akalala akali fundamental nze kenalabye ke yayogedde, n'agamba nti okuva biri ebyokulonda byonna bibyaggwa n'omusango ne guvaayo nakyo, strategy eyo eya struggle ebadde eraga nti mutambula tewaliwo, tewali, kubanga baga nti ebadde ki? Ebadde ki? Kubanga baga nti luli vuguvugu yaliwo. Namugamba nti nkulaba osigadde kulabikira ku mbaga, ku mikolo gy'amadiini n'otakaka n'amaziika. Ka Teri walala. Tewali wanajempula nti wakuba olukiiko eno, wagenze luddawa, oli mukukola bino, tewali. Okoleraani era oli ku struggle? Kyekibuuzo kiri ataddewo ekibuuzo ekinene ekibuuza nti Bannayuganda Omanyi kembuuzizza kali ekibuuzo kye n'ebibuuzo bye byonna nga tubigasse wamu bindabikira nga a tool to dismantle NUP. Baagala omukulembeze omulala agende. Nono naye kenyini Eh, kyategeeza. kabiwandiika. Nanti mugemo kaka ateekwa okuba nga akolera oli. Ate nga twakikakasa nga sooka ogumye takolera oli mukakali mukwogera kitwayogera nti NUP kibiina kya movement. Ekyo twakyogera kubanga batandika ebibiina biri mubina bane bakitandika. Mukulu. Kirunga. Kizitolindako. Lwaki nkugye nti akolera oli? Mukaku abadde ku gundi ya Bamugoba ate yakyusa, kati bali ku kisinde kirala. Yali Naye yaliko. Float yalimu be batandika. Naye yaliko. Bw'awandiika bino ebisaanyawo NUP ne Honorable Kyagulanyi, andabikira nga ali ku self destruction. Ekintu kino kati bali mu kukisaanyaawo mu angle zonna, onaaliira wano n'onaaliira wano, kisaanewo tudde ku kipya. Webali nnyo. Kati kyebaga nti waliwo force endala ezijja, kuba bamaze okukitegeera nti NUP nenteekateeka eyo bwejaba mu pule kyekiri President kyasuubiza nti bwetwatuuka mu bbiri mumeka ebiina birigenda kuba nga bisaanyeewo nga tewali ki. Nga Kati tewali mukaaka opposition. Gamba nga bano bateekateeka oba movement okuleeta ekirala, wateeka okubawo ekintu ekirala ekijja alternative, kubanga bwetakola ekyo wetudda ku bino, bano bonna be bamu katone wasobola ki? Bebamu. Kyagezako okutegeeza kati agaba abawuliriza mutunule biki ebigenda mu maaso, ebigenda mu maaso bikakasa nti waliwo enkyukakyuka. Naye mu bufunze twakyogera dda. Kati abaka ba palamenti aba NUP bonna bagambye nti abasinga bagenda kuyingira mu MK, naye bagendayo kubanga baali babateekateeka mu kusooka. Mu kubateekateeka kitwayogera dda nti bano bonna ababaka baali bateeketeke nga batege okuba abantu ba movement n'okubateeka eri okubakozesa mu future. Kati batandise okusala eddiiro, batandise okugaa tugenda ku MKMK. Ekyo si by accident, baabwe be babateekayo mu kusooka. Bano badda waka just Baddaka. Kati n'olwekyo kyekiriwo kati mu bufunze mukaaku kyagezaako okutegeeza nti abaagala enkyukakyuka balina okujja n'enkola empya enabatusobozesa okutuukiriza enkyukakyuka gye baagala. Oli ku Radio Buddu, omuntu wa bulijjo ampuliriza ayitira ku 075 298 85 ne 078 151 7228 bw'oba nga olina kyoyagala okubuuza oba kiteeso, byonna tulyaniriza. Radio Buddu, naawe bale kuwuliriza. Amannya oyogeddeko ne Kayita Beno ne Paatu nga ndi obulenzi ssebo ku kibuga kya Honorable Hassan Mukadde nga mbaka palamenti wange ssebo. Weewaawo. Kaakati omwami oyo ali mu studio, mwebaza emirimu gyakola. Kaakati omwami oyo mbadde nina byemubuuza ebibuuzo. Mbadde mubuuza nti alowooza opposition eno eri mu Uganda, tukyalina opposition mu Uganda? Kubanga opposition essaawa zino eri mu Uganda byekola ate bikolera gavumenti eriko essaawa zino. Kati omukulu nga Mukaaku bw'avaayo n'atandika okwogera ebigambo bw'ayogerera Principal Bobi Wine, ngamba kiraga obunafu bw'opposition. Nze nzikiriziganya ne opposition eyaliwo mu biseera bya Besigye, obanga abakyala nga ye buli tulinawe, naye opposition ey'obulungi buno yaziikibwa era gavumenti eno eriko yatta opposition, era opposition tekyali mu Uganda, nfu nnyo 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 nnyo. Era nze mbadde nsaba Bannayuganda tugende n'obukulembeze yenna aliko, oba Muhoozi yazze oba Museveni yazze, tugende n'oyo, kubanga opposition yafuuka y'abayaaye ssebo. Nze Kayita Beno ne Paatu ey'obulenzi. Kale tweyanza Kayita. Kansala. Radio Buddu. Walaikum salam. Weewaawo. Mwe musinga. Nkulamusiza taata Labanzaani. Okay. Nkale tweyanziza. Radio Buddu. Wangi? Naawe bali kuwuliriza. Weewaawo. Twesiimye okuwuliza. Okay. Kale tweyanziza. Buddu. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Yes, Hassan. Atya. Okay. Kale Radio Buddu. Hello. Wanise. Kale munnaffe naawe bali kuwuliriza. Kale naawe otyo. Buddu. Naffe tukulamusizza. Kale tweyanziza. Buddu. Hello. Okoze otya ate? Oli ku Radio Buddu eyo muntu wa bulijjo we bali kubanga ogoberera eddakiika ziri 5 zezibulayo okuwera essaawa 1 alwatha ssaawa 2 ez'olweggulo. Wangi? Nange nkulamusizza ssebo. Nkulamusizza Kojja Tofa. Mulamu. Anji. Abimanyi. Yeah. Tuyenza tufe bali kuwuliza Radio Buddu eyo muntu wa bulijjo. Eddakiika 3 zezibulayo ez'okuwera essaawa 2 ez'olweggulo. Buddu. Radio Buddu. Radio Buddu ala? Yes, ntale oli otya mwana wa ssebo? Weewaawo. Tusooka tutuloza ku nkola ye. Okay, kale tweyanziza. Kale oli ku Radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo, awo tetujja kusukkawo. Kayira nga tukubuuzizzaako, oteekwa okuba nga gyoli ogoberera akadde kalayika kakulemesezza okukwata essimu, naye kale Kayira nga tukubuuzizzaako gundi Mawogola eyo. Yes. Tutumbe. Okusooka twebaza Waliwo oli ayakubuuzizza ekibuuzo. Yambuuza ekibuuzo. Okusooka twebaza abadde mu kibiina kyaffe n'enteesa gye muteesaamu ntuufu. Nabategeeza, basebo ne banyaba bali mu kibiina kino, nti ensonga zonna eziyita wano mu kibiina kino mujja kuziraba, kubanga ensonga zetukubaganyako ebirowoozo nnoonyerezeeko, nvumbule, tubaleetera ebikweke. Kyobula tuli pulogulamu eno yanjawulo, kino ekibiina kyanjawulo mu pulogulamu ezikubaganyizibwa mu ggwanga wano. Ekisooka, kituufu, Pulezidenti Museveni tikiri mu interest ye kuyamba bamuvuganya kumugjawo. Kiri mu interest yabo abaagala okuleeta enkyukakyuka, okukolera enkyukakyuka kukola ki? Okutuukirira. Eyo principle eri mu byobukulembeze. N'olwekyo abantu bonna wano bamaze okukakasa, twabagamba dda nti ekibiina kya NUP, Bobi Wine tasobola kuleeta nkyukakyuka muntu omu, kubanga Bobi Wine yawambibwa. Bano bamuteekawo ne bamuteekako abantu ne bamuggalira. Kati n'olwekyo enteekateeka mukaku kyagamba kijja kujja, kubanga tosobola kugamba nti abaagala enkyukakyuka tebaliiwo. We bali. Era abakulembeze kyebeerabira, Bobi Wine ne gurupu yewe n'abalala bayinza okulowooza nti baagala Bobi Wine nga Bobi Wine. Abantu baba baagala ki? Kati era mukaku kyagezako okugamba, omukulembeze omulala ajja kuimaginga, ajja kujja, kubanga kati abantu balolera abo bonna bokuba amasimu bani batuba ba NUP ne bagaa nti bamaze okukakasa tewali ki kayita bero newe oyo muna FDC ate kansala agee tewali opposition, bakikakasiza. Nabagamba dda nti wano mu Uganda tewaliwo strong man, tewaliwo opposition yekanakana Besigye. Ekyo mbadde nkyogera, simulondangako, naye nze mulaba yali opposition man omuki omutuufu, kubanga kyanategeeza nakola ideologically yali akiriko. Kyazze ku bino ntinoonya kyakulya, alina ensonga zakola ki. N'olwekyo buvunanyi kati President Museveni, nze mu kulowooza okwange, ye yennyini kiri mu interest ye okulabika ng'akwasa mutabani we ng'akyalina embavu okudirectinga bino, kubanga bino bitambula kati president asobola okubiteekateeka n'avuga ekigali nga bw'ayagala okuteekawo ono. Kati bw'anaalinda ebbanga ne ligenda, ajja kubanga embavu zimwede nga tasasobola kukola ki. Kati ku ssaawa eno kiri mu interest ye okuteekateeka ng'akyalina embavu n'eddoboozi ne influence okuteekateeka kyakola ki. Kati bw'amanga takikoze kati, ajja kuba nga kimuvudde mu ngalo gye bujja, ajja kuba takyalina ki mbavu. Ago ge mazima gakola ki agakaawa. Kati abali mu opposition mwe mulina okusalawo. Kati ffe bwe tujja wano tujja kukubaganya birowoozo, situjja kuyimbira kintu, tujja kusomesa bantu bintu biriwo, kubanga kino kibiina kyamazima gaki ga byabufuzi, okutegeera ensonga nga bwe zikola ki, nga bwe zitambula. N'olwekyo tukubaganya ebirowoozo with biased mind, with balanced view, abantu balabe alternative ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe, si ku lw'abantu oba ku lw'omuntu. N'olwekyo abaga nti Muhoozi ajje oba tajja oba muzeeyi asigalewo, aboogera nti muzeeyi asigalewo tebakyogera mutima mulungi. Kyekiri kyenagamba nti muzeeyi sigalawo, kubanga balaba nti eyali badde alternative teriiwo. Okiraba, kubanga yezanyidde omupiira gwe nagumaliriza kuki. Ntumira Aji Miwanda Kayonga Isa, nkulaba kwoli Salongo bazanye maama Mangalita Egulama, owekitiibwa Muliro biri mu maaso ne owekitiibwa Meja Kaddu John Nakaseke n'abalwanyi mwenna mbatumira. Waswa sebo, nkulindiridde, yabadde yasaze lino nayingira NUP. Nkulindiridde ojje mu ssentebe w'abalwanyi mu Buganda, ojje tukubaganye ebirowoozo, nkutegeeze nti ekintu kyoyingiddemu ekya NUP, NUP teriiwo, NUP movement b ate kyemukisa mulungi nensi etandise okitegeera, nebiwandiiko bitandise okuvaayo nti kyenatwayogera edda, NUP kibiina kya President Museveni kyeyakyanamaddala ng'ayita mu kibalama kituukiridde. Katonda bwomukisa, mugende maaso okumutuuliza. Ampuliriza, njagala okwebaza okuba nga obadde ogoberera. Bwetyo bwe tulabise, tulinda olwokubiri olujja nga Mukama atuwadde omukisa n'obulamu ate okubeera wano. Nze Ajuuma lutubidda mu pulogulaamu eyawotabadde. Mukama abakuumi. Tukusensumira ensonga n'ozinnyonnyokera n'ozitegeera. Nsonga ku nsonga, obadde owuliriza Nsonga ku Nsonga wano ku Radio Buddu, radio y'omuntu wa bulijjo. Mpola mpola, nawe yebaleko. Essaawa wano ku Radio Buddu. Omusana gutandise okujja. Mpozeeyo. Naffe mwetu. Bagamba ki? Essaawa ziri 2 ez'ekiro, budde bwa magye ga byaggulo. Webale kuwuliriza Radio Buddu.